Okusinziira ku avunaanyizibwa ku byenjigiriza mu disitulikiti eno, Rashid Kikomeko annyonnyodde nti abayizi 16,135 be bagenda okutuula ebigezo bino era nga baakubikolera mu masomero 256 okuli ag'obwannannyini n'aga gavumenti. Kyokka agambye nti ku bayizi bano omuyizi omu yekka amannya ge agasirikiddwa mu ssomero lya Bushenya Primary School erisangibwa mu Town Council e Nakifuma e Naggalama kyategeerekeseeko nti yalongoseddwamu omwana olunaku lwa Mande naye nga era wakubikola. Nina abaana mukakaaga 16,135 abagenda okukola era tuli mu centers 12,500 bagenda okugenda okukolera mu nina distribution groups 25 abakulu abagenda okukola mu 10 ebibuuzo baateekeddwateekeddwa lwagye bali kusuubira bagenda kutambuza bulungi. Tuliganye sikola kigezo naye twafunyeeyo omwana eyalongoseddwa essomero lya Bushenya Primary School lyamulongosezaamu omwana yadde agenda kukola ebibuuzo. Tubadde bakozesa enteekateeka okumuleeta ku ssomero akole ebibuuzo bye abimale. Essomero liri Nakifuma, Nakifuma Naggalama Town Council. Ono ayongeddeko nga betannafuna buzibu bonna olw'embeera y'obudde ekedde nga nnungi era ebigezo bituuse bulungi ku masomero n'eri ago ag'okubizinga nga Kkome, Zinga, Buvuma n'ebitundu ebirala ebyesudde ekibuga. Abakubaza omukisa gw'obudde obutatumya abamu ku bakulu b'amasomero okuli Harriet Nabisubi owa Ngandu Community Primary School sako ne Reverend Hudson Sempabuka okuva ku Elasto and Dora Primary School mu ggombola ye Nakisunga bategeezezza ng'ebigezo we bituuse mu budde olw'embeera y'obudde okubeera ennungi era ng'ebigezo bitandise bulungi. Bano era bategeezezza nga bwe bateeseteese obulungi abayizi baabwe era nga basuubira okuyitira waggulu ennyo wabula ku nsonga y'abaana abalenzi abatudde ebigezo ku ssomero lya Ngandu Primary omuwendo gubadde wansi teyo munnakisonga omwendo gw'abawala ate gubadde wansi. Twebaza Mukama ate olw'obudde obulungi n'okuba nga tusiza ku lunaku luno nga tuli balamu. Abayizi baffe ab'Ekyomusanvu lwe bagenda okutuulirako empapula zaabwe ezisooka. Olwaleero tugenda kuwandiika okubala wamu ne social studies era nga abayizi beteeseteese bulungi kubanga era naffe tubateeseteese bulungi. Budde bulungi twebaza Katonda olw'okubanga ababitambuza babituusizza mu budde era wenjogerera batandise okukola. Tulina essuubi ddene nnyo nti bajja kukola bulungi kubanga bategekeddwa bulungi n'olwekyo ne PLE tusuubira olw'ekisa kya Katonda abayizi baffe bajja kukola bulungi. Bo abamu ku bayizi be twogeddeko nabo bategeezezza nga beetegese obulungi okukola ebigezo bino kubanga abasomesa babawadde ekimala era nga basuubira okuyitira waggulu. Era nze neeteeseteese kubanga abasomesa baffe bakoze omulimu munene nnyo. Tukoze testi buli wiiki, tusomye ebitabo byaffe, bava tu somesa bulungi era ne tubikwata. Kyova kyoteteeseteese bulungi era tusuubira okuleeta first grades ennyingi wano ku nga. Kati nga nnenda kibuuzo nkikole, nfune aggregate esanso omuzadde, omusomesa ne Katonda. Nange mwenyini. Amyuka omubaka wa Pulezidenti mu kibuga Mukono Rhoda Twitwe ategeezezza nga batafunye buzibu bwonna wabula n'alabula abasomesa n'abakulu b'amasomero obutagezaako okubbira abayizi bigezo kubanga bayinza okubaviirako okufiirwa omwaka gwabwe. Ono era n'asaba abazadde okulaba nga bakuuma abayizi mu luwummula luno oluwanvu. Bazadde baffe nti kano ke kadde ke tulina okukuuma abaana baffe. Tumanyi nti tulina amasomero agali wala nga St. Beatrice Buwava, nga Katikolo. Tusaba nti abaana baffe mubakuume bulungi ennaku ziri bbiri zokka. Bwe kiba kyetaagisa omwana kumuwerekerako paka ku ssomero tukikole. Bwe tuba twetaagisa okuteekako some measures ne teachers okulabika nti tetulina mwana afiirwa kukola bibuuzo bye bwa nkuba. Tukimanye nti tuli mu budde bwa nkuba, tubayambeko ate tubawe ebyetaagisa. Tetulaba lwaki omwana agenda mu kibuuzo kya math nga talina seeti. Tubayambeko bino bya byetaaga kisooke ekisobola okubayamba kutuuka ku
kumaliriza ebibuuzo ate n'okupasinga bulungi ebibuuzo bino. Your contract is there first, then you have your personal number, eh? Yes. Don't forget it.